Mucha asinzira kuigana na lifestyle kwanga tuliziganya mujye bale ko jemukola. Abagamba ki bonna je bali eyo tubatumideko tubabuuzaako. Thank you for your time jemutua. Rose Constructions kusonga zabyo kuzimba kuziro musavu munana munana chinana munya. Savu mwe muchenda mutano. Yekola kuya kuzimba. Nee lale bigenda kungebyo. Katugende kwani wano. Waliwo obutakanya n'enkalu eziri mu kibiina kya NUP, NUP National Unity Platform. Ekibiina kino ekikolembero mukulu kyakulanyi Bobi Wine, His Excellency. Jukira kirina abantu bangi nnyo abandi agadde okugira mu kaku kaadi yakyo giyiti ya People Power. Waliwo obutakanya bwe sitamanyi bajja bugenda kugwira. Mu bagiyita Kawempe South, Segirinya Muhammad. Ajukira ono Lord Councillor naye ng'ateekateeka kujyanga. Ayagala kujyanga MP. Saidi eno ye babadde omukulu Mubaraka Muganywa mu Nyagwa gwe bavuganya. Naye ku tiketi yemu eno Segirinya gy'ayagala ne Kazi Bashiri Mbazira naye gy'akola ki gy'ayagala. Bw'atyo kinategedde konti Bobi Wine yamugambye ddayo ku Road Councillor ogira okikubira obadde okikubira eno tulekere mu za Kazi Bashiri tulabe ekiddako. Ekibuzo kiri nti Segirinya anakkiriza okutakya abadde agobako. Bwe tujja ate ku saidi eno Kawempe North eno ye walira Tiff Sebaggala Ssenyondo ono abadde MP wa Kawempe for almost ebisanja ebiwerako yavaayo n'akangamwa nga bwe yagala Road Mayor naye tetwamanya nsonga yabamuddusaako. Gentegeddeko nti Bobi Wine yabadde amugambye nti avuganye ku bwa Road Mayor ono Kawempe North agireke. Naye ate sitiri era emboozi ezijjo zigamba nti ate Bobi Wine si mwetegefu kuwagira muntu yenna agenda okuvuganya ku bwa Road Mayor okuvuganya Erias Lukwago kubanga bonna struggle gye balimu mbu yakujjako government. Kati ate awo ne wajja obutakanya sitiri ku Dr. Jose Chameleon. Bobi Wine gwe yabadde agambye nti ate Kamiri gwe ogenda ku Mityana North. Jukira Chameleon azaalibwa Mityana North. Ava Mityana eyo gye wali ancestral family yaabwe. Era ina mataka mangi nnyo kati bamugamba agenda ofuganye ku bwa Mityana North. Kamiri kyakyaganye wiiki namba takwata masimu. Okusinza Kamiri yagamba ebbanga lyamaze nga settinga Kampala eno awulira nga amaze okusimba emirandira era ng'obusobozi obuwangula Erias Lukwago okuba Kampala Road Mayor. Kamiri agamba abulina. Obutakanya bukyali bugonja ndibukyalanda. Tulaba saidi ya Lubaga Steel oba yandibadde nga Lubaga North. Waliyo Abu Beka Kawalya People Power. Nono mwana mulenzi James Mubiru onolo yali ku babasiraamu naye gyali. Kati waliwo obuzibu obutakanya abantu bangi constituencies nyingi nnyo ezirimu abantu basukka mu omu nga bonna baagala kugira ku tiketi ya People Power. Ekibuzo kiri nti obutakanya buno bunaasoboka ne bumalibwawo oba banaasobola okusootinga buli muntu nti gundi lekera gundi ajje mu kifo kyo kinaasoboka. Otawula kulwanira ifo kubanga ku ntandikwa waliwo enteekateeka etaali kiriya buli omu n'aweebwa omukisa kubanga People Power yali open nga buli agala okuvuganya agigiramu. Naye oluvannyuma akasengejja kajja kabasaawa oluvannyuma lw'okufuna ekibiina kya NUP kati waliwo emberebezi y'abaasookawo bangi nnyo bayeewo omubiri kulwa People Power bangi bazze kiwedde. Kati waliwo obutakkaanya awo mu bammembers eri abagamba nti ffe tubadde nga tuyeewo omubiri kulwa People Power eriyo n'abazze. Kati ebibuzo biri, there are some people who are fit and there are those who are not fit. Kiyinza okubeera ekizibu n'amboozi gy'ali emukono mu People Power gwe atabadde incumbent omuntu okwata eri abavubuka agamba nti ze mbaddewo emukono municipality wano ne nnyimirirawo kulwa People Power n'amboozi bayingira People Power oluvannyuma mukasaawa esembayo ate nze munsuula lwaki? There is a question mark to answer there. Ala nisemonya na jave machingi. Juka inali mweni upikati. Ole jaku gamati. Ala ni abadenga mo DP for some good time. Fenga tu hida upi papa wa mbili wansi. Ala ni waze. Automatically ala ni ya inu kwa tida People Power flag. Banari. Kwa gamba there are so many people who are going to be left out. Echinzo kwa hito kutakanya na ye. Tukirizanti in any revolution. Fawali wa sume kustri. Wa inu kuwa waka freedom. Na baitamu. Tuino kuwa na akaliga KHV mu buli department yonna
mula wano kubisera vya jenifa mchisi uyaveli ya muna Kampala bulichimi ya chikula ukuteleze chivuga chino Musefe nava na mvumilia ku last moment so mbulichintu waino kuwa akaliga KHB so that revolution yibu ndoza mwino kukanya echinzo kubele chizivu era tujakula ngabanje chivina chino bacha ukanyeko jebu jao olo Obutakanya nze wasu Emmanuel.